mu kikwekwete kikoleddwa ekiro ekikeseza leero emmotoka zino poliisi mwezikwatidde nga zitambuza amanda. Zino zivudde Apache, Amolata, Guru, Kitgum n'ebitundu ebirala. Ekizikwasizza kutiko okusukka ku bungi obulagiddwa mu mateeka. Kuve bombo paka kafu accident za kozo nakati zibera ko kiro atenga kozi zibera motoka zine zisobubi kati twa sasayo tu college kwe kweto ne tukwatayo motoka 22. Polisi egamba bano bazze balabulwa okutika mu ngeri esaanidde wabula ne befuula bannampulira zibi. Entika gye batika baleke motoka zaabwe kati bazizimbye kya tuyita kuzimba ko kago kalias nti bwe batateeka ko obubaazi obwo motoka bagitikka era nga mubira bantu kyonna ekimotoka okivema goberanga agoberera ekisaka ku luguudo ate kati ffenaffe engeri y'amafuta gye gaalinnya n'okubeera nti tulina kutikka nnyo okuggyayo ku kasente. Bano balagiddwa buli omu okusasula lisiiti ya 20,000 n'okutikkula amanda agayiseemu. Buli motoka etisse obubi egenda kutikkulako at least ekikenga bwe nkunyonnyodde nti leve yeetaagisa amaze okusasula 20,000 mu banka olwo atwale emmotoka ye. Carlton Scovia, Nakamia, NTV, Luero.